More agonze nnyo ani agbe mulwadde okugulu ko mwakuba mu Buganda Riots kutuse era nendo omukulu w'ekika kyenga byalinyangayo nembafubutu ngalabinako wane yakuvumirira mango kumwocha yali omu Archbishop Lwanga yabaga nti wakoninga temumwocha ande benakolira nabo tebasasula okugulu kubanga bo bujozi bwabwe bulowooza mbu bwokola omuntu ekibi ate ye yakusonyiwa. So you see, nze bintu bya mwebyo sibirabamu nnyo. This is what I would expect in a political environment like ours. Nze bintu ebisinga elections zijja kugwa ne waliwo ebintu byetunoonye byonona nga biri part and parcel of our society. Natunulya jjo mwebukedde musoma mukatusekemu ye vision isimusoma osoma katusekemu osoma kuseka busesi yes ntazini mbere naye njagala mbabuulire omukyala bagamba nti bamusse n'obukaddana mu butano bwa bloka bamusse. Have you seen a follow-up story in any of one newspapers ey'omukazi gwe basse? Kitegeeza kati aba mafia abamusse bali mu police era amawulire bagagula. This is dangerous. The police would update the country about any murder. This is a clear case. Did the woman inspect the land? Did agenda okusasula? Is it normal for the woman to go to pay for land? Ngabatamanyi? Police inza pati yatu yakolagana ne bani yawade updates anti kyenkubuli because tewabaddewo a following anti kyenkubuli akiriwa. When a mafia is involved in any incident, first of all, it's short-lived in the media. As a professional journalist, I know. Ntibukedde yali badatu wa follow up. Bagundi babakutte. Kasitola bekintu ekiri mafia. Kijja ne kibuguma magala nikibula. Nikijja hey ababoda abasubuzi bekatu bakwatiddwa ne boda enzibe. Where is it? Do you see the cases progressing? No. Omusajja akwatiddwa nansana nga ayina akadomala ko omusayi nga asaze omwana atwaliddwa ku police. You see the case progressing? Ziriwa. These are more important issues. Did this case nga nasoma obwambega tishi erike bonna tubakwata because obusiru bwabwe bali fubutudde omukazi nga agenze okulambula ettaka ne sente nazisulayo tebali musse. Kakati bwotto omukazi anti era yandibategedde abaaliga nti bali bannaabwe balikoze naye that means in an illiterate kati sente ezo bazitutta abapoliisi zina kubanga tizadde anamutano. How do you go to buy land which you have not inspected? How do you carry money if the person you are traveling with is not trusted? How do you carry money when your husband is away? Musajja kyona atagala achievement ya waka. Mbasasira. That's why I move with the Jerrycan varsity and the hammer. Ebyammwe abaganda baganti bali mpoliranga wafadda police infu. Kasitola abantu abatafa ku bulamu. Human race. Omusajja omulokole yafunisa abakazi bane embuto. Parliament nyomanza tebaliga ngalabi zisejjembe zisirika busirisi bwekituuka ku Brian White zonna ne zivaayo ne zikabanga enganga ebibiina by'abakazi enganga egundi enganga bikwabanga ntekeya. What's the difference? naye ovuma no mass communication we abuse mubigo tuvuma ne mu lutalo we abuse. Abusing people is part of mass communication. Nkujirayo ddala ekikufaanana nti you tell me the two. Mukanyakana bane bamukulula nga Rwanda Central Park nebe one yinguliti bamukwata ku bere police ya Sasula. What make ono mukazi ono yesi mukazi mukanyakana ingwide musango yegoberera ebyo n'abantu babiraba nti bano bajozi nemirundi nawo okkiriza nti waliwo ekitali kituufu mu ggwanga lye ninga kyamusi kyamusenge ng'eggwanga litaga kukyusa. Where does no anti mwe kibaleko nti mumwagala ate kukyusa Museveni si ye anti balaba kyekizibu bokisi tebba nyama balaba omutwe ababbi b'ennyama abagifumbye balala laba baga nti omutwe society. Where do you find where the women groups to fight for this innocent woman yalesa abaana?
teri fida yakala balamu wabayo fida yafa bategera nti bikaze biriyo tibina basajja fitina yebwe okuba tebisula na basajja bino obujja ku basajja fida yafa mirundi who is married there omukazi atali married akwatirwa ali married obujja ye yali fida abasajja ne bagikowo gene mu fida nkugobe kakati that's more important ongati abaganti ebintu sibituufu bagala kujja mu 7 atisi ate bandijewo kyati ati nkubolire ebigere bibwe biba bibunya no jamu sitokisi katika gula bwe yavao tibafa I used to tell you but system no andi nkugambye nti mu 7 owabukedde yawandise tayina follow up story nobody has picked it bakise yo wabukedde yali decent na kituga kakati notunulanga kalungi drama wa muwaba muri basiru you are stupid nali nsomesa mu media institute since agenda yo sobola kwa associate ngana bamuli bafana bati mumusana mukatemba schools mama schools lwachi nti the issue is not how kalungi conducted himself yali asibidwa ko mukomera. Is it what he expected? But a person let us humiliate him. Let us humiliate him. You are stupid, you are idiots. The issue is not the character. People react differently. See you. The issue is that we have 3 cases. Ngazonazogera ku kintu kimu. Tuina case ya parliament where the former Chief Justice Katulebe said a court order is a court order must be respected by parliament. Tuina court order ye kanisa yakubiddwa ate president nalagira babasibe eri court order ya parliament ya Lubuto eno steina Lubuto eri intermive eno sintamive eri nkomale eno sinkomale wali wentu fudetali anti tell me court order ya Kalungi yava mu court emengo nola bamulabuzi nti ka masanyu kakati kwe ka masanyu the issue is court an instrument of court in fact it is court on test in fact kyadde kibuzabuza omulamuzi ngati court yalagira oli ajjemu ate mu mukite kati ate ne court eragira ona agende kulimanga na mamba kasojja to humiliate means je buli kimunze siti akufa asidibe fu bagatu bagamba Kalungi yekoro busoroso no that's not important. Kalungi yo Bill Gates Kalungi yaliruda Kalungi ayina character yenyini. I would be surprised if he only humbled himself in court. Wala bya slappinga mukazi we bwe batwe babera Kalungi bwabera. Is Kalungi different? Is that in news when Kalungi is not be am studio is it in news? Watch table news. And the character yange yenyini kusitro busitus. No linjo do muntu kan president wali mu meeting. Mata wako. Nzeka sabulaji esajinga bwemba nku respectinga yiwoka we oba nnumo mumwa gwengulu kasito guluma to control my anger bolaba nnumye mumwa gwengulu nduka boti banga bulaji ebema zo kujja bweti ebeshaginga kati onakuluma mumwa gwengulu to control myself Kalungi yegundi. But what we are missing as Ugandans, there was a court order against the parliament. And the Chief Justice, the former Chief Justice, stressed the importance of a court order. We have another court order from Parliament to demolish the church. The implementers of that court order are inside. Now, we have this court order from Umengo, where Kalungi went. But society does not debate, was it a genuine court order? What does a court order mean? Because you can be, once we move, did he get a court order? By the time the court order was issued, onamuwabira yakola apiru. Ulira, court order ya fuluma, ila nona waba. I mean, a court ya gamiti, basinzira court order. Yes. Kakati ni mbuzanti. Atiye kubulira. Ntikakati, ono kama sanyu ila kama sanyu, bambane nkali ruli. The issue is this man masquerading with a fake court order? Or it is a genuine court order? Did he misuse the court order? Was there an appeal against the court order? We are not interested in drama. See drama jitwakali ya Kalungi. You are hiding an important issue. Ntikakati a court order tituje jikiriza.
because we not tubuulira court orders etukiriza ziba za mbuto. Is it a drunkard court order? Is it a pregnant court order? What do you mean by a court order? Which court order should the society respect? That's more important than Bosek and Bobby Wine. In my opinion. In your opinion. Yes. But in this your opinion. Society, we are eroding the credibility of court. I think that we going to Munzimba Gamba. President Mugumu. You cannot drag me to court. I cannot seek a court intervention. Me, I have no budget for court proceedings. Gwalabi ekanisa muzitunze muzikiti muzitunze walabi ekatunde sabo walabi ekasende sabo ngabalicha sabo tagwera weddalu fe ebyamwe tusekana busesi ngatonna mfuna ngula lawyer nze nengula lawyer nze lawyer mutunulire ko bavunana okubba engeri gye bamuyisira mu kooti ne kalungi yezimbire ekizimbe kye your society is upset kama sanyu kale era kama sanyu ddala bwasimayire nga banakanakanika enkali. This any judge would strive to ensure that a court order must be respected. Otherwise, this is one of the way, the methods of courts, how courts express their directives to the public. Echo uta respecting a court order bokuteka okuyisa olugayo mu court. Oba kivana kungeri court ye conductinga mu enkola yayo ey'emirimu. Nti ekitongole kino kirina omusajja ono w'omutwe omunene. Come and explain what went wrong. Why do you eat money? Come and explain what's the use of a public relations office of the court. Order webeze ne bagisamu olugayo. In this case, ulida court netavaayo. Yali fake. Ulida court netavaayo gamba. Mutwe gwe munene nze nali ngambe nti abe mitwe minene babagezi. Mirundi listen. Nti court order bwejja. Kati oyayine yamuleta kitaawe n'amuteeka no gisamu olugayo. Court netajjaga nti banayi mwakoze ensobi eno yentuufu. Kakati awo waliwo obuzibu. Abuse a court order igamba chi. When does it become a court order? What ebyo byali badde kati nembibuuza baana bange kuba nze ndi all out agriculturalist psychologist ba doctor ba lawyer bani n'omulogo kakati nenda beekirala nalabye raddunga ekubya abantu abaana mu different places. I didn't see one of Muzeyi scientists to come and explain. Nesinga Muzeyi akera kumacha na launching ensawo eyamba abaana abo. Olaba ye professor we Makerere eyasoma Thunder Technology, a scientist. A Makerere scientist has developed a device. Bana bali mu mawulire bannakatemba ku amasaka reading as a journalist ogiraba mu monitor. Makerere Don developed the Thunder device. Repairing device nabagane engalabi kati eribi nerijja. This is where your society wenjisekererera netunudde bwenti ng'abaana bameka. Do we have a scientist? Waliwo wa scientist asobola okubabuulira. Nali mwana mutunga tuli ku ssomero baatugambanga nti enkuba bw'eba etonyanga erimu n'okubwatuka mu kunamira eggulu. Twaddanga mu nkuba etonya tukunama. Kakati later I was told nti laddu ekuba kisingawo buwanvu. Kati abaana mu ssomero bwe bakunama bwe bati baba ku level emu. This is why kuludu gundi. Yeah. But at this time there are also allegations. Mwakolanga mutya ne mudda wansi wa desk for how long? Bumachule bumwasima ku nsozi ne mu bubbamu bwayina yifu kiti kuba ennyumba za ssubi. Imagine ennyumba zaali za ssubi abazungu ne babuleeta mwabubbamu bumachule. Is it true? Bumachule bumwajjamu bwina gundi ne Thunder. Finally bwe kibanga muyina weather forecast nga basekeera kubabuulira omuntu yenna omutegeevu yali badde asooka kulya the weather forecast. Why? Ojira mukati sati mbwa kuseeki ne wekweka ku kisenge nga bakubuulidde nti enkuba egenda kutonnya n'ojja n'engalabiyo nga toyambadde na kikuuva kooti mwenyigeemu awo. No, you were stupid. Benda batulina n'ambuleera benda bakubisenge ng'enkuba etonnya yezinze bwati kati gwe omutwe gwe ne ku radio ne ku TV kye walisoose okuwulira embeera y'obudde baleeta ngalabi zaabwe n'abaasoma. Anti chovolaba. Yes. Chovolaba solution. These are issues. Anti chovolaba solution. Mwami Museveni yagituwadde. Sofa mukalulu twakafirwa abaana bameka.
twakafirwa abantu bameka mu violence ya kalulu laddu yakubye babiri mu different areas mbwanti laddu emunsindike enchimanyi nange nyondo yake yakiwanuka sanda bosomo butabu wankubulira ti wafu waliyo sanda technology omusajja muya kubisa bakazi badne laddu abamu ne musambu nina akuba musambu nga laddu weri naye laddu tujibala laddu endogobulozi tujibala eba mwaka koko benyondo bwe mwaka koko akeru akadduka sindiki naye eri nacho walabye kaka koko akeru mu kisawe wakalabye atoyinzo kalaba bakalaba iddogo bakalaba laddu eyeddogo mu mwaka koko bakalaba kakati lack of scientific explanation on anything. Once society fails to understand, tewali kati muntu yenna atwala mwana we kumusala ddagala lya mulangira measles bazitanga mulangira era nga baganda batya nnyo measles kyovula balirika eddagala lingi simanyi omutulika omukira gwendiga ekiki why era nga bakuga nti omulangira bwajja mu nnyumba tebalinnya ekitanda tewabirawo ssenyu lya kitanda omulangira yalijjawo anti measles baganda feared measles zatanga abana mu ngeri ibiri batyanga nnyo kakati today kasa science yeja kasa Museveni yaleta UNEP endwadde zinamutte 5 we had they come from God once the society knew bamugema tuwecha ali musawo muganda ali sente polio abasawo baganda babiraga n'omuggugu n'ogwa wannema omulema bweguti era nga baganda bakugamba timumugema abaana bamu mutesa yagema omwana we omumbeja ye yalemala huja kuba wannema wani Museveni kimu nagema abanda bikyali wakyabibirako wali oludde ku wannema okimanyi nti abaganda beegumbya nti bobera n'omuggo wannema nobera n'omuggo omulema ogwo abana tebalwala polio mutesa yekowe ya mugema n'alwala polio it was a struggle ne mulindo omuwonge bamusubako mu kkomera nga akunza abantu baleme kubagema ate twabagenda nti ddagala fukiseka eddagala lyalifu era nga bwe babba enzige bwe babba nakati bwe babba negundi oyo covid. So this is simple issues. Kakati era in my opinion nkubulira mirundi tewali covid ajja teri muzungu agenda kuzula vaccine ya covid nga mukoza na bino ebyabenyonyi bino research je mutaddemu kasitola bange ekintu nga kifuuse komaso noganti amakolero ga sanitizers gajja kuvaawo with all the employees nti ebyuma ebikola research bijja kuvaawo by inventing one vaccine. That is a lie. But COVID-19 is going to be like a HIV. Is a permanent visitor. Tajja kuvaawo. Once you see the bazungu making money, anti yo muzungu ali kuchimu. Tubanyonyodde abasiru kati akwata abasiru. World Health Organization ya launchinze okutestinga vaccine eyo. Era very soon egenda kutuuka. Anti ugambye okimanyi nti kati abalwadde basirimu kwata $1 million ogendo Spain bakuwa guarantee ya myaka 25 gwe $1 million ogirina. Availability of drugs does not mean that it is a cure to everybody. Wanense singo kusiba yingini ya sirimu Spain ne Ebola yakola eddagala lyayo Spanish baba ina abantu babo mu kusiba yingini 25 years emyaka 2 mweji na $1 million is only a state. That's why HIV has become a political weapon. Omala kufuka Museveni na kuwa $1 million ne bagenda bakusiba yingini akati ne mukazi wo $2 nebe wayendako million ozirina gwe. So availability of wound eddagala eriweweza kusirimu factory eriwa no quality chemicals is in Uganda. Lwaki mukabe mpeke naki abaganda bakuganti okulina n'ennyanja sikulira kati bojjawo sirimu bangi bogenda okujjamu. Yes, emirimu giri emike kondo muzigalawo ARVs ne ba counselors nabaki nunu covid tagenda kuva NGOs. Yes, tikisoboka is here to stay. Tuli mukusabira gwanga leero olwa COVID-19 the president mwejo njawukanye naye ekyokusaba why anti siri musabi nnyo. Me I don't believe in miracles. Again tutule tusabira gwanga COVID-19 nze ne president we defer mukama tutasi kwecho tundifalinga naye sitera kuulira ngo defense kwecho ndifalinga naye nawandika mu katabo kanonyeza kabuzi nera yingira mu motoka yange babubbamu
Nawandika katabo kange nti the 4 mistakes of the Chogamu group. Nemba gamba nti bano bakuteesa bali arrogant. What Ugandans want them to do is to appear in the dock and humble themselves. If you want society to sympathize with you, be a victim, not an arrogant one. Nibagana. Naye bayola Major General Mukwesi, nebayola Mukula, nebayola netulaba Gundi Kaboyo, mulamu wa president nga yiti omufalisa agenda Ruzira. Kuteesa humbled himself. Nagenda mu koti mu doko. Owuli yaba banoonya. Never humble yourself. Society sympathizes with the victim, not the arrogant ones. The moment we saw Kabayo, a close relative of the first lady, carrying her mattress on her head, when we saw the arrogant Kutesa behind the dock, when we saw Major General Mukwezi and Mukula, the flamboyant Mukula, appearing before court, being dragged to Ruzira, society sympathy. Further humiliation would make them matters. Mukataba kuwena bawandikira. Okay. Nembaga ne Moses Ali yajja wa amaanyi nnyo ne mulaba Entebbe bwe yalaba president yajja ne motoka ze Land Rover nagenda mu yali Entebbe gundi nakwata president mugana you have killed tewali we are all sinners. Moses Ali aiso Moses Ali nga bamutadde ku motoka mu Lubiri nga talina saati. Aiso Moses Ali nga bamutwala ku Impala House. Moses Ali humbled himself. Yamale Ruzira emyaka emeka. Is it the Moses Ali today you are seeing? Yafuna sympathy. Nende kamwe ekyokubinembaga nti look what the Kenyan politicians Uhuru Kenyatta and Ruto William bategeera nti tulina okukuba Odinga. Let us become victims. Bagendanga mu Kenya, they traversed Kenya nga bakola kye tuyita prayer rallies. Bafukamiranga babasabire bannaye mulaba omusajja ettima lya Raila kyerikoze mulaba omusajja ettima libagenda mu church babasabira humbling themselves simanyi nga bagijjako. Uhuru went to Hague, humbled himself no president nabulekawo. They were flashing nga ali bwati. Is there anybody pursuing these people? Nembaga nti Gabogo bamujje mu banka ngali musadi ne mukazi we mutisadi ne mutwale Hague has humbled himself. Any further humiliation? Nembaga, when you see earthly matters being referred to God, all of you are sinners. God gave us the brains. God gave us the brains. Bulirolaba ensonga za wano nga tuzirifalinze eri Katonda awukkiriza nti mwenna muli boonoonyi. Mirundi bw'agambye kukola mutuule mu mayumba gammwe musabire eggwanga. Allah tuvunuse ensonga ya COVID-19. Sheikh Abdulaziz mutuule mu mayumba gammwe Allah mumusabe atuvunuse. Ntiddemu okusaba si kibi naye ntiddemu naye nga tusabe Allah awulira tusabe je kutwanukula iyi ensonga National Prayer Day kusabira gwanga omukulembeze era kutula radio zonna n'emikutu agenda kubeerako nga kulembeddemu ne First Lady bitegedde ebyo agenda 2021 COVID-19 afuse COVID-19 banayitwongere maaso okuteeka mu nkola ebiragiro. Njagadde nnyo bannaffe aba taxi ne boda nabadde ndaba ku stations ez'enjawulo stages wolinyira owa taxi soko obuuze ompangisa soko obuuze omusaabaze nti maski ye eriwa era n'owa boda wange ogitulako akubuuza soko obuuze maski ye eriwa. Bwe tubeera ne mask ne tugoberera ntundaba mu ngalo social distancing ne tugikola tetugenda kudda mu ngalo. Ekyo ffe tulina okuyimiriramu mu nsonga eno kitegeera twala obuvunanyizibwa obusooka kubanga maani bajja bazaayo kakati bwekibanga kyekyo obuvunanyizibwa ffena tubutwale. Owa tax ayingira mubuuze maski ye eriwa
kijja kutuyambako kakati nekyo wekiri naye nga leero kusabira ggwanga buli omu mu kukkiriza ko tusabe ku lw'eggwanga eddungi katonda tutase ekirwadde kino ate tusobole okuba nga tugenda mu maaso n'embeera yawamu tugisabire lunaku lukulu nnyo ate ku kalenda yaffe y'obusiraamu lunaku lwa 10 Muharram kitegeeza lunaku lwa Ashura abaasiibye banayi mwebale nnyo mwebalire ddala nawe abadde tewayasiibye nga tonnalya lini yagireete lunaku lukulu nnyo ebyafaayo bakadde baffe bagenda byebalambululira. Okay, weekend baddemu ebintu bingi koko ebiteetaaga kubuusa maaso mu People Power. Nalaba juzi nga owekitiibwa Mukaaku yayimirizibwa yali akulira yali ali kakiiko akagenda ku byokulonda akavunaanyizibwa ku byokulonda yavaayo n'ategeeza nti kumuzibwa kwe tajja kulekerawo okuwagira Kyagulanyi n'ebirala. Nabadde ndaba mwami Besigye ng'alangirira plan B eya Dr. Besigye gye yalangiridde. Yagandika kati buli muntu enteekateeka eriwo yakwerwanako okwerwanako kutegeera bulungi naye nti bagenda kukunga abantu mu mitendera egy'enjawulo abantu basobole okwerwanako beenunule. Message gye twawulidde government yamulabudde nti ebibanga tebiri mu mateeka bw'obanga tebiri mu mateeka era ojja kuvunaanibwa. President Museveni juzi nabadde ndaba ku mukutu gwe ogwa Facebook. Simanyi ennaku zino ani amanagingira jjajja social media yaladeyo nti whether Bobi Wine o Bosco anawangula akalulu nakitegedde ti mu kulonda okwabaddewo kw'abavubuka mu kulonda okw'abakadde mwalabye ani yakutte ani yasinze yadde message y'omukulu naye katulinde mu kulonda okwawamu ensonga bajja kusalawo ani. Statement ya president yagenze very viral ne making rounds on social media. Ugende mukulu atandisa ati okuwandiika ebintu bino nga tebitegereka bulungi. Kale